Oli ku Ugandan lifestyle, webali kutugoberera nze wa Semani olusubira muli bulungi obulamu bugamba butya. Mbatumiddeko ne mbabuuzaako. Mbalamusiza Rose Constructions ku 07-888-87-95 bakola ku byakuzimba kuba plani z'amayumba n'ebirala banoonye mukwatagane. Ennaku ezisa emabega wiiki singa ndoozi omwezi gubadde guweze bwe mba seerabidde nga gavumenti eweze abaana naddala abaana ab'obuwala okudda ebweru kino kyaviirako amakampani agegattira mu kitongole ekitwala abantu ebweru ekyayiwera era nga bangi basobola okuba nga baggalawo project nga bagamba nti tebasobola kukkirizaganya nakya gavumenti kubagana kutwala bawala bweru kubanga bebasingako ssente at the same time bebaliko ne market ekwera era emirimu gisinga gyabwe. The same situation kati byaliwo bingi oluvuuvuumu gavumenti negamba kino nga nabantu buli omu ayogera kike naye batuuka kugenda tuwamu obudde badde mbasooke bakyekenenye balabe how to come back with it. Agafulumye eggulo galaga nti gavumenti yakkiriza amakampuni okuddamu okutwala abaana ebweru. Nyina Calvin njagala asooka alambulire ku nsonga eno kubanga y'omu ku bali program ez'okutwala abaana ebweru saako n'okunulaba bafunye obuzibu. Calvin nkwaniriza ssebo. Ni musanyufu okubeera ku Ugandan lifestyle. Okay. Kansuubire nti oli bulungi mukama wange. Ndi bulungi sina buzibu. Ensonga eya gavumenti okuggulawo amakampani. Yes ssebo. Yafulumidde jjo ku mukutu gwa minister wa labor. Okay. Gender and social development omukulu bwe bayita Frank Tumwebaze. Yes ssebo. Bwe yagambye nti gavumenti ekkiriza nga bw'omanyi nti kati ebintu biggulirawo mu phases. Yeah. Nti gavumenti ku lw'ekirwadde kya COVID-19 yaggalawo buli kimu kyonna sectors zonna ezisinga baali baziggala borders ne baziggala ebisaawe ne baziggala so bajja babiggulirawo mu phases mpolampola. So omukulu jjo yatwitinze n'agamba nti gavumenti kiriza makampani okuddamu okopa leedi anda ku musalali. Okay. Ngaffe abataka banedembe ly'abaganda baffe abajja ebweru n'okulaba nti abantu tebakukusibwa kitulayendi si kibi kubanga akaseera kano bantu bangi abaali bateeka ssente zaabwe mu makampani abaagala genda bweru kirwadde wekyakoseza buli kimu kyonna gavumenti negamba nti kirina buzibu ekiguddewo amakampani gaago era bagenda kulindirira ekiwandiiko ekinaava mu minisita. Bajjukira ni minisita of labor yetwala amakampani gonna agatwala abantu ebweru era ndawuza munaku ntono nnyo ejja kuba efulumya engeri kampani zigenda okuoperatingamu. Kambuzeemu katono. Ebyali bigambibwa ng'eddembe ly'abaana okuyisibwamu amaaso abaana okuba nga tebafiibwako n'ebirala byategezeddwamuko. Era ffe abaali babigamba ebyokuba nti ebintu bingi ebitatuukirizibwa waliwo kaseera kano nga kampani ziggaddewo olaba ebintu bingi Saudi yakyusa kefala system. Kefala system yeno kefala kigambo kya Luwalabu ssemateeka waabwe oyo afuga abakozi naddala ba domestic workers nti Saudi yakyusakyusa ebintu bingi ne gavumenti neteekawo measures waliwo n'ebintu ebikoleddwa bingi nti pulezidenti yakiyingira mu butereevu kutako era ne ambasada ne bamukyusa n'agamba ne kampani ze Saudi zonna ezikozesa bannayuganda bazetinge ne kwebaka bongeraya aatu waliwo ne system ze baali baagala oteekawo buli kibiiyo nyoeya Saudi muberemu ofiisi evunanyizibwa ku bannayuganda ezo zonna byago ba systems ebiri mu kukolwako akaseera kano okiwulira bulungi kyemmanyi nti ne pulezidenti Museveni mu meeting gye baalimu nempulira nti ne kwemba sebayongerayo abantu abanavunaanyizibwa ku bannayuganda okiwulira so ndowooza nti balina kye baakolawo ku nsonga ezo bwe biba ebyo byonna byonna byonnategeerako nti ddala bye bigenda okukolebwa gabi ebyakolebwa so nsuubira nti buli kimu kisobola okutereeramu wadde ng'embeera tesobola kutereerera ddala nti tetusobola kugamba nti luli ky'olunaku ne tutalikoodinga mwana abonaabona ekyo tekikyayinza kubeerawo mu Buwalabu naye olwanalaba bakola nezo pulezidenti Museveni yateekawo ku nsonga eno ndowoozaakiseera waakali ndeekereza naffe abataka banabantu tulaba nti kituufu okuggulawo kubanga olina ebyo byonna bwebaakola nga bigenda kubeera mu nkola. Calvin Immigrant Services yo einawo teekateeka ki?
olwa lero senda ku manyi chiwelo mulimu kunene kulaba nduwa anise chikukusa bantu noku yamba kwa baganda basabaje mikala wa mayenja okay. Kwa mulimu tetu kusula ngo papa nebwe zigalawo nchine bweko kasi tusigala tusitani nga ku mulimu kwa se okay. Na yamba kubiliza bonna abo abayagala okugende bwe tutakusibwa atunonye ko ate tujja kukaka santi tabi wa sente nyingi genda bwe kukola abawala boko naba ina passport singa bako mnyeo banonye ku president wabu okay. Kila njibo jie wange ku office no ita oge ila mimo wafu ila tuwa tukumai tuwa tukuko na nizi wako tinegu wana abo fuku zibu ebu edu kili nengi lije tuchi ingira mungu oboli mtu wafte kulika burungi so nawe bakubi lize na bobe kubi lize mkasela kani waba agaro kende ebu edu batunonye koba jie nukia kuba ya ambako ato kende ebu edu obo ise wakso ya te tukubako ate sende kuwange vete chubi agali za tale vio kuku kende ebu edu kubwa kadama kwenye zoi no kuteka mte nizu kwa mituwale utani okay. Uye naya galo kujie kwe wa manye kisende za ino kutika mtu mamu kujie sende zozo kazi jene passport iwe ajene hini nchwe mila labio na passport iwe wa national iwe wata ina passport kujie kimu kore lako kujia kumu ya ambako wa jende mwe wako ok oyeye Calvin Kayanja abuatu wanyonyonde kusonga nalambula kusonga zo kende weru mwena abasobola kugenda mugende wali mtu mbendoza wa sinzi ya wali viseze haba mnonya social media platforms na zona Calvin wali ne mnonya ze solo mkutu usako agenda haba yambeko mumuli denga tanga za kusonga ya government kubanga kiliza haba nukuda mkutu ambla chukuli chave nanti mwebe nile kubanga techai za kulipoti nanti teriba na wakonako nuba chichi it's a bit rare kubanga chikina chifuka bula mungu wa fogo part of us kubanga embera sinu ujina ye government ubaya kiliza shirunji kubanga bantu baji tebaina milimu wano na wakomo baji tebaina kejiwa nebagenda kudamu kufuruma na ye shirunji wabulanga bacha ashiteka teka make sure anti uwebelea yenjogele na kuzino ne kampo nonye etufu uwe shitegende wabu kampo nekule minonja Calvin ye njini mgoo mtu aja kuyambako alewekenti ya kutekela utambula lua tolu kuzaye kwe ze waso manu wabu njoka mtu kwenye kununya Calvin I think this week maybe tomorrow atende ete full details kuteka teka zonaga wa meti ya tadeo ezo kubanga makampani gada mokusawa zaba na kubatu wa kibili wa kini wa kuliku.